Chitalo, anzo na kurora lero, omubiri gwa baby girl ya habadza wangalira e Dubai, fena gotumanyi obulungi, munange azikidwa olunaku lwa lero, ne munange mukumuzika, omugambo mungi oguzenga kutambula, era ye mama ku social media wonna, anti gali ya muise mudda, era nga bamubuuza, omwana wo sente ziyalinga akola zonna waziteeka wa, omwana yatugamba yali yazimba ennyumba yagula poloti, ne mama alaga saweno munange tebiriwo hatenga ne rent wabadde apangisa bamubanja hatenge mabega kawo twategezebwa nti bamuwa ku sente nenge yo sinaba kutuukayo era nga buli abadde avuma mama buli abadde akola ki munange abasinga bavuddeyo ne beetunda ate ne batunyonnyola ekituufu ekita ekibaddewo era nga byonna ngenda bba embikutuusaako masawo naye nga ky'obaomanya Gloria ye azikiddwa olunaku olwa leero era tutegezeddwako nti mwana walono mama abadde tamanyi tatawe omutuufu era nga bamuziise mu poloti ye gye yeegulira munange byebyo nno ebivuddeyo naye tusaba Omukama Katonda tasobola okuba munange mama ng'amugumya era ne Gloria amuwe kitangala wansi eyo gy'alaze era amusonyiwe na buli kimu kyonna ekyamusibako ate munange amuwe emirembe mu nnyumba ye y'oluweerera gy'ayolekedde naye nga sinaba kutuusaako ebirala byonna mbadde nkuzagala sooka okubaza gwenna omulungi eya subscribing ako Sarash Media anti darling wakola chama nyinyo dara heranga naye abaita na kusubscribing mkono belango subscribing akona ku notification bell yetu belinga bugire teka yo mkono gwasuka okulifuna na yenga byo ebya Gloria bwetu we byagenze heranga bwena kusubiza nti ngenda banko tusako buli kimu kyonna munange ekyatu sewo era ndoza mama nga bo mulengera omunange ali munaku njerere akanake akamuka abaddali na munanga tokuba nga kamugenze ko kitalo nyo kitalo dala era tusaba Katonda bambi Gloria tugena ku misinga nyo ne tusaba Katonda ja kutute munange akuwe kiwumule ekyemirembe fena fena lye kubo era munange tujaba na fetu kugoberera Katonda wali banga asazewo na yenga abantu abasinga basemi ba YouTubers ate munange mama basoke bamulekemu asoka akakane balekerawo kumujja ko interviews rasonga byayogera munange tebikwatagana era nga agenda okumaliriza ate nga kiyayogedde saidi eri munanga ate sikyayogedde eno kukkakana ng'ayokeza abaana kyovula ku social media bonna bonna beebuuza mama gwe bawa ssente mama bamucommunicati nga bamugamba nga buli kimu kyonna lwaki mama abeera ayogera ebitakwatagana naye kambi kutuuseeko ate nga abamu ku bo beetonze ku byatuuseo eno video ngikoledde mama wa Gloria nkusaba mutwaire simu agirabe wakati mu buyinike bwe tulimu ffenna wamu munange mama nga kitalo ngena bera mukaka mumuko tunyoro wamu nawe mama kulwa muganda wafya tuvudde ku maso fena lye kubo tusa mukama mulamuze kisa ngeso kada kwetu nazo no bade buyita mu buyisa iso bubwe buyisemu emabega kawo kwa mmanyi obo onyorwa nyongo obiraba tusonywe mama nga gwo kusingira ddala munange mama zine songa ngabo osimanyi ude nafe bisingo bunjo bade ngo jo obiraba bonna bajjo kwema Gloria mukutandika bamu yama mu mutima mulungi buli omu nkakasa mu mutima gwa inamo ekifo ky'okwejjusa nti kale singa oba nasabitegeerako n'embeera wa bulabi era bamu mufe abadde baggwangamu amaanyi mama gwe abadde ng'abakumaakuma nedda jjojo yambanze ebigambo bireke mbitegeera yambaze mwana wange ne baddamu amaanyi kwaga obadde obitegeera wakati mukuwanga mama buli abadde talina information yabadde akwata omuzindaalo nayogerako eri abantu nga buli asituka hogera atakakanya bukakanya ate baliwo bayamba abamu kufe mutulo okuyambala kuba mutuganza omwana bikutukako nkimanyi badde bikuteka mu buyinike bitukakanya nda wabba sente kuzimba mayumba na bichani bingi bawe basa omugenzi walayi bya nnaku mukyala ayitibwa senga yankubiddeko esimu nange masadama ebigambo nga bingi nze sagala kubeera mu kamera munange mama sente zonna zonna zakoleba kaunda biti bazikusindikira neza nyumba na biti mbadde kusaba mama ababana baina information eri sensitive ba grace keri basirise tebayogera kona mu bantu wasonga number 1 si bantu ba kamera si bantu ba malobozi manji abayisanga mama malobozi bona bali bogera nga bifu nabo nabali nabo mudwairo atengera bogera bifu abase kyaso mugezi ba deguni ne gwena bana ebitu bya nako tuwe buse kibala mama mbadde kusaba ayagala okuyamba atandikira kuchiriwo tebanonoza bya mabega tukume kitiba kya fenga mama na kitiba kyo mugenzi na fenga abantu siga na signing out mama mbadde nkusaba otusonyiwe mpulidde ebintu kati bino bye yayogera
nempulira naku mutima era nempulira okwennyami okwennyamira osegera tokunze bintu fetusiri kabusirisi ati byona tugenda bitegera yensonga yemu omwana ndabye ne comment section ku Facebook wamu ne ku TikTok ngazogera ku kintu kyekimu omwana twagano muwe dagale ganda yensonga lwaki yafa twagobawo omukadde yensonga lwaki yafa abasawo abaganda mbadde bangi mu inbox yange si mwe mweka wamu neba pasta bengendo yita ba fake pasta mubadde mufuba nnyo okulabanga nga mujja mu inbox yange temubadde muwera abiri abiri abasumba muwera abiri n'abasawo abaganda muwera abiri nga muli ku kintu kimu omwana muwe eddagala weeri kimuleetewo ebiti ekisooka omwana ono sinza abadde amuzaala abaddeko ne nnyina gwe mbadde musobola oweera eddagala n'aliweereza era n'abasumba mubadde musobola ogende wa mama wo n'omwana n'abawa olukisa olusabira omwana we n'akola buli kimu gwe mba nakolako kyenkola kuba nzijukira nakumanga live abantu ne basaba eri obulamu bwo n'omwana si gumu seebiri seesatu kati wookeera ku makya n'ogamba mbu era namutta saakola ddagala simanyanga saakwata ddagala ganda then you're stupid you're more than stupid omwana ono baamugaana musaawo esembayo mugenda kunsonyiwa video mpanvu omwana ono baamugaana omukwatako ekintu kyonna si mazzi siki badokita ne batugaana omuteekako engalo ku ssaawa ezaali zisembayo nga bamutaddeku okisijeni asembayo abanayuganda n'obugezigezi wammwe n'obusiru obubatawaanya nti mutegeera nnyo era ng'obwongo bwammwe mulowooza bukola nnyo ekisembayo Naalongo eyayita Naalongo wali ku union ngenda kuyitirawo nja mukuba ekifaananyi nja kukireeta katisi gwagamba n'abalala gwe mwasama omukazi ono yaleeta eddagala egganda n'alifumba mu microwave ne mugamba badokita baagaanye okukwata ku mwana baagaanye omuteekako ekintu kyonna because I used to massage her legs ne baŋŋamba ndekeraawo gwe atali dokita gwani aleeta etteeka nabagamba okuyita omusawo mpulidde nga muwoggana nagaana okuyita omusawo namugamba ngenda yita omusawo yeebale kulimuteekako namuleka n'alimuteekako omwana wali mulamu oba yafudde muyinza n'okuba eddagala lye mwaleetanga mwamulireetanga mwanguyiza kufa nga tetumanyi muyinza okuba eddagala mwalireetanga nga muleese litta mwana kuba abanayuganda mwefula abalungi nga muli babi ekisa mwakijjanga weeti kimusiiga eddagala egganda mwegendereze bye mwogera ne bye mukola katonda ono alaba mwe abaana b'abantu temulina kye muyinza kunkola okuggyako nga katonda yasazeewo mukinkola era ne kintuukako